payimbi nti bebe kuru wa milioni emu na wa Kenzo milioni 3 palaso gwe wa milioni 2 obo chitegeera tata mal so they have reacted kuru bawazuena no mwa milioni muchitundu ne Ivan Kazgan tosobola kana muwe chivule masaka tosobola number jack style milioni emu Ivan osobola zimbira baba bakujoze mumulide katsoka tufune nimbo zitu ketufune nimbo zena Anti bino byonna byonna babikola olw'okuba nti ba artist bali mu mbeera gye balimu omugagga tebamumanyira singa ba artist babadde bagagga senga ebyo ebyo okumanyirwa okwo n'atalina kumanyira akumanyira so ky'ovula batuleese etteeka artist abenga alina ssente nga ne bw'omujooga asobola okukuddiza nga takutya naye kati bambi ne be babatyoboola atya n'okuvaayo kubanga essaati gyalike gyayambadde ate gye yabaddemu nejjo so si kituufu era mbutwala nga bugwenyufu na kuwebo kampisa tosobola kubanga akuwa omulimu ate omuti obola bwotyo you know bwe tubanga tu planning ku promoting industry industry gyokoleddemu you don't demote it you know tosobola gama musajja ayimbira millions n'omuteeka ku mitwalo abiri nti gwokole ofune views ku YouTube naye ngo diminize oyo muntu goliko waliwe ya bookings embaga milioni 5 ontegera kakati oyagala atuke ku mbaga eyo nga wamujemu mpale so kumanyira okuba artist abantu bakulekera aho Bajjo yakola ensobi omumategulana na lubuto kubanga mbwa gwe gulya olubuto ne survivinga agali promoter tayinza kwetimba ala kutimba ba artist so alino kwata bulungi ba artist tabatyobola oba yakola deal nabo ku sente obutono that was their deal taba budget taba rate buli artist amanchi akola era amanyi wakikola. Okay, ndoze mbozi ya Hilderman yojilewe dala omugagga tamanyirwa ateta ba muntu munno so. Yeah, get rich. Nsubira abayimbi baffe bagezaako. These people deserve to be rich. Neti embeera mwetu kumwe bakolera bonga abayimbi. Enyimba zaabwe tebazifuna ko. You know, ebanga business yaabwe. Afuna obukadde bunana buteeka mu video bakumi oba abiri oba abameka. Ne ate wogamba mbu bamuwaka kadde kamu oba toyina cho. By the way, no business. Era I respect one thing I respect artists. Is gomuntu alio inzo butamanya mbeba itamu lo umiimi jateka gomanyo kwata milioni no gene wane sim na gamba oluimba ro 1.8 no sibaro no lutekao I know no kwata milioni munana batamanyo baluna akola nukola no gamba Sasha vibes zizo oluimbo baluna akwato bate lukwate zizo no luteka mu no kwata milioni kumi no zinonye no nyonyaba saimo ba nampijaba ni no bagaba mnaye sina na ekale tupike mungu kuke muzike kuke nsobola buli omu ba okisagira it is a very very expensive venture atenga mu luyimba lumu olutasola fuka hit sente zo nazifa I know ngata ino kuluza atenga ino kula the same right. process so don't underestimate an artist. Okay, so kunsonga zezimu otyo obadde okakati Nina Rose bambika baby akalunji bana bana no